Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Kasamba tuko muluja lwa taata baludduka simanyi nawe nadda dala omulangira nayidde bannange sirina nawe nnemera dala ddundo omuyinza wa byonna kasazeewo sirina na kye ŋŋamba ebyafaayo mbikoze mulujjudde kimuli kino kigabe ezita omukago kati kaziwome nembuutu mazimazi wome kumbe n'omwana akali batanya baby omwana ono nikumbe n'omulungi kabalagala baby omwana ono birabo balese bingi ddala gamwe mwabadde sofa set sideboard soda ebyadde bingi nga ni mu kaseera ako omukyala yabadde ayambadde green ne white okufuna ebirabo. Kane bali kubeera ng'oli mu kulaba Delta TV tukole tuli wano n'omugole kitagobwa yenna ayogera ku mukolo guno abantu bonna bavuddeyo mu maka gaabwe nga bazze kulaba mwami Ismail ng'awasa azze mu maanyi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sibye sebo. Nsibye bulungi Sharita. Kulaba. Sibye bulungi. Essanyu. Dio ndiwulira. Ekyebbeeyi wakirabyeko dda. Mbutuufu mulabyeko. Kibadde kitya. Mbutuufu ayaka Sharita. Bambi. Nnyo nnyo. Nina wonyumye nnyo. Webale kusiima. Esuuti. Webale kusiima. Yavuddewa. Esuuti. Esuuti yavudde bweru. Okay. Bazimpeereza buweereza. Omukyala oyagala mugamba ki leero? Omukyala kyensinga okwagala okugamba Rashida tingenda kubeera naye ebbanga lyonna. Tuyise mu bingi naye ate ekisinga obukulu twagalana tubaddewo ate laavu gye tulina kizibu okukakasa nti eyinza okuggwawo kizibu kyekisinza obbakuumira wamu. ekisinza otukuumira ewamu ekisooka bukkakkamu bwa mukyala wange. Mukkakkamu ye muntu ogwotasobola kutegeera nti anyiize oba tanyiize wabula ebiseera ebisinga bw'oba osobezza gwayeemanya nti nsobezza ne weetereza naye ye tasobola nakulaga nti osobezza kwegamba kikuwa ekyokuyiga n'obeerawo nola nti tojja mmunyiza kubeera tajja kulaga n'osebaawo musanyusa busanyusa bulamu bwonna. Akakodyo kalungi. Oyagala muweereza kayimba ki leero sebo? Akayimba kenyinza omuweereza kayimba si kapya nnyo naye kayimba ka Rema kanyumira nnyo oli wange. Ali wange. Mugambe. Namubiru Rashida oli wange. Ate nalo. Webaze ku bantu sebo tukuleke. Ngenda kwebaza abantu beewaffe bazeeyi bange baganda bange mikwano gyange engeri gye tuli nti tuli ba ku kitundu ky'ekitagobwa ba obi bange bambeereddewo nnyo mbeebaliza ddala kubanga tutambudde nabo mu byonna bye tukoze. Neneebaza maama wange nti yeebale nnyo yeebalire ddala. Neneebaza ne bazadde ba Rashida okubeera nga banzadde mu maka gano mbeebaliza ddala. Best man. So congratulations my brother. Thank you. Kolika awulo tutemali. Chana kirungi. Bekumire ku China smile. Wabula chemba kubiriza. Mwekumire ku mazima. Love jembadde nayo from the start esigalenga yemu. Kakasanga mujja kuwangula. Kale sebo biweddeyo. Ne yanziza nnyo ne yazadde luta olw'okuba nti ezze ku mukolo gwange ate ne guweesa ekitiibwa. Webale nnyo Sharita. Amina. Kale bambi mukwano tova ku Delta TV tukole nkwagala nnyo City Bridals yateekamu esente SHARITAH'SSHOW yakolako enviiri nkwagala nnyo tova. Isma abuuza ekibuuzo Semayiri nti mmotoka ki mu bulamu bwo gy'osinga okwagala? BMW. Era naye gyaleese yebaiki naye nyini ajogedde. Isma waŋŋambye n'embyerabira BMW kitegeeza ki?
ankubya kama mupima ye life yakogedde Ismail nyine my wife kabisa nebo kyusa mu Luganda era kisika kiri BMW bera mukazi wange Ismail uli abyogedde era nagamba nti oluguudo luno kuliko traffic y'amaanyi soko vugire no mu kisenge bw'olotomere bisenge ngakugulira endala bakakasenso omwana mulezi kwatako kubanga taata akutte abadde TV bakufune era bajja kuwa emengo nti wakoze byaleetebwa mwe mwabadde n'ebya Buganda anti era nga tuli mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka er'e Mawokota mu Buganda. Nkwase kanzu eno babeere nga bafuna ku lwendo nkwebaza olira ebigambo by'omwana omulenzi NAMUBIRU RASHIDAH okubeera mukyala wange. Taata mwana musikeeko omukono taata mukwatire abana omukusobola okuzaala abaana omukono ngawulira mu fiizi taata omuwadde n'ekiwandiiko kyagenda okusoma ng'omukono guwedde. Nkwase kanzu eno nkwebaza okubeera mukyala wange. Naye mwana mulenzi mwenyamu nga bakuwa enkoko n'enkoko yiino kyenkusaba togitwala wakiso anabawo omuntu yenna agala okuleetera enkoko eno emujjukiza nti ono mukooli agambye atya biriko n'amateeka wetegeeza anti yesima mukeno gyo yiino gitwalire yewakiso waliwo omuko omulala eyazze Ku mulundi ogwokusatu yakyusizza n'adda mu red fitting dress ne bamuteekako empeta eyankusibidde awo. NAMUBIRU RASHIDAH ndi musanyufu nnyo okubeera nga banzikiriza era n'oleeta mbazaddewo era nkukakasa nti siriyawukana naawe era ng'okuva n'olwaleero nsazeewo nga nkukakasa nti nkusibidde wano tewalibaawo omuntu yenna era bwe wabangayo omuntu ajja gy'oli omulaganga kano akavudde ku ntobo y'omutima temudduka Delta TV mwebale mukane balikira onowulira Delta TV tukole Bwana Sebu omugole waffe alabika bulungi ate nga anyumye oli otya mugole ndi bulungi Sharita oli otya mukwano gansanyusa okulaba kale mukwano kuli kayo mukidaala mvuddeyo mukwano munyumye nnyo webale kusiima mukwano ekidaala kibadde kitya kibadde fine tubadde basanyufu bagenyi bange babadde basanyufu alhamdulillah amina olulenzi olutuuse kalo lugambe banange olulenzi lungambye baby you are smart ne lumpaana lona lungamba banange oyawuse ku balala ne lumpaana ngenze number one waro era nkitegeera kyekikubanguza nnyabo mukwano ekimpanguza mpisa na bukakamu na kugumiikiriza bw'ogumiikiriza buli kimu ekirungi okifuna ofuna buli kimu ekirungi n'obeera nga kwegamba topapa bw'oba topapye n'omwami naye akwesiga n'akusaamu obugumi n'asaamu obwesigwa n'otuuka ku kyoyagala olina kugumiikiriza mwebalekeko kale mukwano kale ndi omwami oyagala mugamba ki leero omwami wange mutumidde mugamba I love you webale kunonda mu bangi kino kituukibwako olaba onondayo nongamba nti nojje mu bakadde baffe webale nnyo mukwano webalire ddala si byangu mukwano kyayita si byangu bugumiikiriza na mpisa zokka zokka saaliddwa mu maka muno lengera omukolo gwa ssente ogufaanana era bwe bati bwe batuuse ne basala keeki ng'akabonerako okutuuka ku ntikko y'omukolo. Abaduru Entertainment obalabye kama webale nnyo jinjo kitegeera omwami yagala muweereza kayimba ki omwami kamuweereza kayimba ka zaabu aka Juliana
simanyi okamanyi nkamanyi sample that katonda wakuwa omuntu gw'osiimye kibanga ekiroto omutunuulira nga yenna omwewulira era kusanyusa nze mazima nali nterewukanga nga oluddewo okutuka nga noonyeeyo laavu erina kyogye mpulira mbuyimba genda kukorasi tomuntu gwe sirina kyentumo okugeya oba okukyusa n'obukowekowe buubwo ku maaso era nabwo obulungi kadde ebigambo musi bingi mpeddeko omukwano tinkugamba ekikyotalaba kulava enzijjudde mu maaso bannange temunkwatira ku zabu temundeetera tabu mweyitira nze kibubu bubu zabu Munkwatira ku zabu temundetera tabu mweyitira nze shibubu bubu zabu kusuubiza nnyo okukakkana mwami nze mbeera omukyala anakuwa ekitiibwa ekisaana omulenzi ow'ekitiibwa kapo yaffe bakuba nnyo tumazeeyo omukwano abo tobafaako bambi aboogezi babaawo tebabula gakayimba kawewesa akasirisa abana njagala nkubeerere ntyo nga sikunyiiza bambi buli kintu ekyomuwe Kamwala omukyala ayambadde red ne gold kugamba omukolo gwabwe gwatambulidde ddala bulungi. Congratulations Rashida ne Ismail mwebale kuleeta omukolo ku Delta TV n'abantu b'e Butambala mu mpigi mwenna mwebale kubeera basanyufu tubaagala nnyo. Kwasa next man kwatako Rashida mu nsingo omugulise abugotako mu nsingo katuulira ebigambo bya Rashida kuleetedde akalabaako nga mulimu ebibala bingi mulimu ebyokunywa mulimu na pure heaven kosinga okwagala bannange wulira eddoboozi erya ssente bwe mba sinnakomawo obeere ng'olyako mpolampola paka wennaakoma kino ekirabo osaba okukimpeera omukadde maama omuneebalize buli kimu ngamba nsiima barakallahu fiikum buli kimu maama webale nnyo ebirabo byaffe bwetuwadde webale kwetikka Ismail akikadde webale nnyo alengeye muligide anti mukikadde era nga bwe ntandise nga nseka tubeera tugenda mu kyasinze otusanyusa wabula tubeerabira ndi wano eno ku Malakai Ecolodge wosobola okubeera ng'ojja n'owummulira n'okolerawo wedding meetings n'oleetako ku bantu bo ku dina n'okolerawo fundraising anything wawukoga eco nga wulira ekigambo eco obeera empewo ez'emiti nga zikufuuwako ofuna obulamu ng'oze ku Malakai Ecolodge wano ekitende katugende mu kyasinze okutusanyusa Hilwata. Kirungi wetike nawe gwe yasikira ono mu kuyimbisa nnyabo jangu leeta wana emikono ayimbisiza mugomesa olowooza tayambala mmini ate mukyala mufungo yasooka ne mufu kati kwatako eribooti boga wasikira oli mu kuyimbisa oweeyo yenna mulaba takyabijjukira mbu bwe babikola nga bwolaba mukwano ndi wali eno ku Malakai Ecolodge ekitende osobola okubeera mukwano ng'ojja n'owummulirako wano n'olya ku kyennyanja empewo ne zikufuuwako kwegamba n'ozza bujja obulamu n'abali ku honeymoon musobola okujja wano ku Malakai Ecolodge. Okwanjula n'embaga ye program gy'obadde olaba era nga nyongera okugamba nti mukwano bw'obeera nga Delta TV woli oba decoder yo yafunyemu obuzibu osobola okugenda ku simu yo kuliko kye bayita Google App Store. Mu Google App Store ojja ku downloadinga kye bayita Yo TV. Ku Yo TV okwo mwe muli ne Delta TV obeere ng'olaba programs zaffe ez'enjawulo ennungi ennyo omuli emikolo okwanjula n'embaga omuli Katongole omutongole Patrico tumuyimbire n'endala nyingi nnyo Sophie Love Delta TV nga tulina abapresenta abakabi oba gw'obeera wanga tugiraba
ekiteeteeyi genda ku City Bridals mukwano akuwe ekiteeteeyi era ng'opangisayo gawuni emu nakolera mid dresses za bwereere era nga ojja ku Sharitah's Hair Clinic netusomesa enviiri tutandikira ku mitwalo 10 negamba nti ate era engatto nzija Kato Sales Center amazzi agalina okubeera mu business yo amazzi golina oteeka ku mukolo amazzi golina opakingira abaana ku ssomero amazzi golina okwepakingira ng'ogenda ku mulimu kuba tetumanyi mazzi gabeera ku mirimu gayinza oba nga gatuleetera okulwala kati amazzi golina okwesiga mu Uganda ye Hill Water purity nothing less koze ne William Dawla nikola ne Simon Peter Male Sandra abeerawo ng'akuuma n'abalala bonna bonna alaba Delta TV bye bye. Obadde olaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba leero bino by'enjogera bya ku mwoyo tobola omutima gwange munda tegukubira nze ne kuntujja